Wagwan, my people, Mugamba Mutiaba na Kampala, Mugamba Mutiaba na Uganda, Bachali Nabategero Luganda, Mwebale Kubanti Mwekumira wana kumukutu Omuganzi Ogomanyikidwanga, Uganda Mokamoli, Farida Nakaziwe asaze okubanti abulira, Bruno K Titita yagala okubanti obulia amukolera n'okubanti afuna n'okulya, anti agamba olubuto lwalina lwabalongo eranga enako zino Farida yeyita Nalongo Farida Nakazibwe bino byonna abikola nga amaze okuba nti akyalirako musajja mukulu amanyikidwa nga Fred Kaihura ngono mutunzi w'amafuta wali ku Shell ewandege yagenze mu maaso n'okuba nti amuteekeramu amafuta amayitirivu ddala nga amwebaza omulimu gwagenda mu maaso n'okuba nti akolera eggwanga bamuyita Oprah Winfrey. Nalongo Farida Nakazibe avuddeyo n'asaba Bruno K biki byalina okuba nti amukolera nga tannaba kuba nti obaolyawo azaala balongo nsujju ze njagala ebisigadde mukama yamanyi mpola mpola. In the same time musajja mukulu amanyikidwa nga Mr. Henry Outer 100.2 Galaxy FM zina omuzinyi yavuddeyo n'awandika obubaka obw'omukwano omuyitirivu ennyo ng'amwandikira omwagala we amanyikidwa nga Prim Kardashian. Prima yali mukyala wa Joe Stede yasobola okuba nti atambula n'ava mu bulamu bwa Blackman. Joe Stede George nasobola okuba nti yetengerera n'afuna omusajja omulala akola ku radio manyikidwa nga Galaxy FM. Omusajja ono yasobola okuba nti acelebrating obulamu bwa Prima era ng'oboolyawo bingi ebyagenze mu maaso n'okuba nti byogerwa ku lunaku bwe ruti a day after President nga amaze okuba nti acelebrating olunaku lwe nga bwe okuba nti kitambula. Then bw'otunuulira still ekibuga amawulire agagwawo Kampala oboolyawo ekyali ku bunkenke bomu zigenda maaso n'okuba nti zitegebu era nga abantu bagenda mu maaso n'okuba nti bafa kyengenda okusaba kuba nti weebereramu n'okukuuma abantu bo. Jam ali mu kibuga Kampala omugottuko guli mu kibuga Kampala abantu batandise okuba nti baduka mu kibuga Kampala olw'okutya obubenje bw'abatujju obuki olw'okutya obulumbaganyi bw'abatujju bwe bagenda mu maaso n'okuba nti bakola mu bifo ebyenjawulo ku bbala bus parks kwogata ne bus ezitambula wano nno abantu basize okuba nti boli abaddukira mu kyalo basobola okuba nti babona ekibambulira ekigenda mu maaso n'okuba nti kitwala obulamu bw'abantu mu kibuga Kampala. So n'olwekyo ngenda kusaba yobereremu osobola okuba nti omanya biki ebitambula mu kibuga Kampala then tusobola okuba nti tukutuusako amawulire nga bwe galina okuba nti gatambula mpola mpola. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe y'omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli amannya n'eddoboozi Abampita Ntambi Chimso Nambaluli Chibwe Maxudi Junior Made in Uganda. Webale kwanti otambula naffe gwe munaffe atambula naffe ebbanga lyonna nkussaamu nnyo ekitiibwa. Webale kwanti osubscribinga gwe yasubscribinga gwe alina business ng'oyagala kutuwa ku business nyige namba y'essimu eno kwata essimu eno osobola okuba nti ompako akamesagi kwa tap osobola okuba nti tukwatagana bulungi. Namba eri 0787009535 ojja kusobola nga mufuna kwenye namba yange ey'omu ngalo 0787009535 ojja kusobola kuba nti onfuna ku WhatsApp awo tusobola okuba nti twogera ensonga nga zino okuba nti zitambula gwe muganda wange ampuliriza tusobola okuba nti tutwala ekintu mu maaso mpola mpola. Then fena tukimanyi ekigenda mu maaso nti oba olyawo omukwano gugenda maaso n'okuba nti gukaabya abantu abagulimu nno bagenda maaso n'okuba nti batijja. Kiba kirungi n'okola emirimu nga Farida bwagikola nga bamusiima newankubadde ng'ate bafani bange benkolera wano temugenda mu maaso nakuba nti munsimba nange okumpa ku birabo nga bebawa Farida Nakazibwe yabadde over the weekend. Mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida yasobodde okuba nti oba olyawo afuna olukomo lw'essimu okuva ku fani we amwagala ennyo long time fan amanyikiddwa nga Fred Kaihura. Nga Fred Kaihura akolera ku shero ye kushero yewandegeya wagenda maaso n'okuba nti akakaluza emirimu gye era nga ono abadde nga alaba Farida ebiseera ebisinga okumala emyaka mingi. So yasaze okuba nti buli amukubisamu olukumi lwa kasimu n'amubuuza nti hi Farida weeyayo mukwano. Farida naye teyabadde mubi nasobola okuba nti avuga emmotoka ye n'amusalako mpola mpola oba olyawo n'amulabako ne banyumyamu. Ono omusajja asobola okuba nti akwata amafuta full tanka nagawa Farida Nakazibwe
era nga Farida yasobodde okuba nti obaolyawo asanyukira ddala mpola mpola. Wano nno yavuddeyo n'ategeeza nti obaolyawo next route alina okuba nti akyalira omusajja, ng'omusajja gwagenda okukyalira alima ensujju, kubanga olubuto lwalina lwetaaga nsujju okuba nti obaolyawo lukula bulungi. Abalongo balina beetaaga nsujju okuba nti obaolyawo bakula bulungi, era avudde n'agamba nti gwe wenna alina ensujju bambi oliwaddemu okuba nti omutuukirira nosobola okuba nti omukolako emikolo. Bano abato abasinga bagamba nti Bruno K yagenda maaso n'okuba nti akola emirimu mu butuufu bwagyo, nasobola okuba nti ateekamu omwana newankubadde nga ate we are not sure about it. Jjukira ennaku zino Bruno K agenda maaso n'okuba nti akanoonyaamu, agenda ng'akola masaagi mu kibuga Kampala, era nga obanga oyagala okukola masaagi ennaku zino Bruno K omulimu gwakola YouTube aba Black Market bagitwala. So kati kirabika n'ensujju takyasobola kuba nti azireeta, naye nga ate Farida avudde n'agamba nti olubuto lwalina lwetaaga nsujju, era nga gwalina okuba nti akyalira alina kuba nti amuwa nsujju. Bruno ne Farida nno bagenda maaso n'okuba nti bawangala mpolampola. Omukwano gwabwe nno tegufeedinga nga bubadde abantu abasinga we baali bakyagala nti obaolyawo balituuka ekiseera ne basobola okuba nti beeta guno omukwano gukyagendera ddala mu maaso n'okuba nti gulanga. It will not end in tears as many of you wish to be. Tekigenda kuba nti kigwera mu maziga nedda, wabula kigenda kugwera either mu church oba mu masigidi, basobole okuba nti babawowo okubagatta omulundi gwe gumu. Abaana baabo abalongo bajja in time from now, era nga Farida obuyembe agenda maaso n'okuba nti abuyoya n'okuba nti abufuna. Naye Farida otubusuubiza nnyo abaana, tetubalabako okugyako bali abaasooka abakulu. Nawe weefudde Rema n'amakula olwaleero ali lutenkera talina amutuzanya nnyo namwe mutulimba. Farida oba otuzaalira omwana tuwa omwana. Yes, oleke tukalubya maama, oleke tukalubya, tuwe ku baana naffe tweyagale, tugambe nti kyali waffe yafunyemu mpola mpola. Byebyo ebifa ewa Farida. Now ngenda kutwalako ewa Prim Kardashian eyali mukyala Joe Stede ne Badman Rasta akola ku Radio mu Galaxy FM. Yes, bamuyita Mr. Henry. Jjukira nti olunaku lwabadde lwamandi yabadde birthday ya Prima Kardashian, ngono ye mukyala wa Mr. Henry eyaliko owa Galaxy, yali mukyala Joe Stede, gwegenda maaso n'okuba nti asuulawo natambulamu mpola mpola. Omusajja ono yagenze maaso n'okuba nti obaolyawo asanyuka n'okusiima emirimu Prim Kardashian gyagenda maaso n'okuba nti amukolera. Yavudde n'agamba nti omusajja kizibu nnyo ku mulembe guno okuvaayo okufuna omukyala akwagala kuva ku ntobo y'omutima gwe, n'okuba nti obaolyawo omukyala oyo agenda maaso n'okuba nti akubeerawo mu mbeera yonna. Ndi musanyufu nti agenda maaso n'okuba nti nnoonya omukyala, nensaba Mukama Katonda nampa omukyala atuukiridde, omukyala obaolyawo ebirooto, omukyala ow'ebirooto byange. Erinnya lyo terikyali just erinnya, wabula is a limited company whereby egenda maaso n'okuba nti ekyusa obulamu bw'Abannayuganda. Jjukira erinnya Prima agenda mu maaso n'okuba nti akola ebizigo ebyerusa abakyala ennaku zino byasinga okuba nti betunda. At the same time yagenda mu maaso n'okuba nti ateeka olusanyiya wali eri emunyonyo, era nga Prim agenda mu maaso n'okuba nti abeera entrepreneur, omu ku bakyala ba entrepreneur abagenda maaso n'okuba nti bagaba emirimu mu ggwanga lyattu Uganda. So n'olwekyo Mr. Henry yavudde n'amuwaana n'agamba nti erinnya Prima terikyali just erinnya, wabula it's a limited company. Nesiimye buli lunaku okubeera nti nzukira ku mukwano gwange omukyala asobole okumpa emirembe, omukyala ali supportive, omukyala asobole okumbeerawo mu mbeera yonna, n'okuba nti oba oliawo osobola okuba nti onkuuma ng'abo onkuuma. Okufuna abakyala b'omulembe guno abalinga Primo si kyangu. Kyova olaba mukwano nasalawo okuba nti nkukuuma, siri kuvaako wolaga wendiraga, wolibeera wendibeera, nja kukuuma olubeerera, siri ku trading for any other business. Njagala omanye nti nkwagala nnyo okuva ku ntobo y'omutima gwange, era siri kugala abanja. Njagala omanye nti siri kuzaako, njagala omanye nti omukwano ogwendina mungi gy'oli. Primo yavuddeyo n'agamba nti I'm speechless, I'm out of words. Omusajja ono agenda mu maaso n'okuba nti anjagala, I really feel loved. Mpulira nga ndi mwaga nti onjagadde nnyo, ontadde mu kawompo, onje no mu kawompo. Ng'agenda mu maaso n'okuba nti nkwagala paka olubeerera. Ajjukira ebiseera ebisinga bagamba nti abarasta oba olyawo tebagenda mu maaso n'okuba nti babeera naye nga ate abarasta mu nsonga omukwano baba baddala, era nga oba olyawo
Mr. Nagina Mas no comment setting example nalundiridde obubaka bwa Joe Steady saabulabyeko ekintu kyamazemu amaanyi naye ng'ate sofa bibaawo ebintu bibaawo byansi just big up on yourself the way bali kwanti otambula nanga amanyi eddoboozi bamutantambi jimso namba nikibwa Maxud Junior subscribing alina business yonna nyigirako ku namba yesimu eno 0787009535 na business yonna ng'oyagala kuba nti otukwasaganya naffe enamba eri 0787009535 ne ku WhatsApp osobola kuba nti ofuna big up on yourself there kankomeo nateera